mukakkane mukole ki mukakkane ennyanja tuyinza ogiriiramu obutowa wakati nze emyaka gyange gigenderedde n'omubiri gwegwo ennaku gano ganaggwerako mukitegedde mpaata bannange mbegayiridde batugambye tukume social distance tukume species naye kati munkutte temulina masi temulina ki mbegayiridde muleke ndabe mpaata njakuwonge wano waliwo afudde tukole bwe tuti atambula empola atuukasha kamu gwe muki guno gwe kamuwa mutawezo kajja kinokola mekubeera bagumu ennaku ziri mwazimala gwe tewazirika tewakola ki nazino ennaku tukole ki tuguminkirize nange sayagala kutambula nga mpiseemu naye kati kyembakubiriza muwulira wetuba tutambula enjala etutta ate nze enfumba ndi mukazi gwe musaba nange ennaku ennuma okitegedde kati nindeko nze wadde ndi wampaata sifaayo ono kyosera olubuto lwange omuntu alina n'okulowooza ati nzikusa erinnya lituukiriza otuweeko kamasi tukole bwe tuti toyagala kulya ekyo n'okibuuza toyagala kulya olimu ansi okulukuunya toyagala kulya njagala kati nta oba oyagala okulya nta naye gwe wanzijja ewaka nkusaba busabi toyagala kulya tujja ewaka n'otugamba otadde kyosera toyagala kulya njagala kati nta ekitegeeza toyagala kulya munno omuwe muwaalye kati awo mukoze omulimu omulungi kakati kyembadde ngezaako bagamba nti mbagambye oyagala okulya wa toyagala njagala gwe beera awo fresh diary naawe beera awo ng'oli clean mukitegedde kati kyembadde ngezaako bagamba nti tugume abantu bangi abatulaba eyo miliyoni na miliyoni z'abantu oza tebasobola okutugulira yakawunga n'ebijanjalo kitwala ki mukitegedde naye nange yerikaawa lwakuba nti okulya oli bubi olubuto kikiruba lulwadde obambi ng'olabye ate obadde oyagala oba toyagala njagala kati nta njakuzinjako emikono kamaso togwira kuno ddala obadde ki waliwo oli mukuseerera enkuba etonye kati tukole bwe tuti tukole tutya gwe nali ne maama mu kyawo yangamba ngati mwana wange kera ogenda olime amaala ag'empologoma gagumyera okitege tosala njala oyagala kukwata ku byakulya byange onabyewa mu ngalo nedda tofuuka kasiru ku biseera bya njala twogere kyosera kati mu mikwano gyange gyonna ate gwe nkwagala nnyo omanyi otera okunyamba mu ntalo